Weewaawo, omanya ddi empewo nti zikunoonya? Omanya ddi nti oliko ebikunoonya? Osobola okulabira ku bubonero. Osobola okuba olwalalwala nga towona. Osobola okuba bw'ofuna embuto zivaamu. Osobola okuba ggwe wennyini ng'ovaamu ekikulukuto oba omusaayi mu bukyala naye ate ewatali nsonga era nga bw'ogenda mu ddwaliro tebalaba kituufu kikuluma. Osobola okubeera awo ng'omeraamerako amayute ag'enjawulo ku mubiri. Osobola okubeerawo nga ofuna ebiyigganyizo eby'enjawulo. Osobola okubeerawo nga buli kasanga katono akako ke kakulaakulana, ggwe gwe basiba, ggwe gwe bajwetekako ebintu eby'enjawulo era emirembe ne gikuggwaako ne weebuuza lwaki buli kibi kiggukira wange. Okugeza okusibwa mu makomera, okuwaayirizibwa, buli kimu ne kituukira ku ggwe. Ebintu bingi nnyo ebisobola okukulaga nti ndiko ekinnoonya. Omuntu okubeerawo n'oloota buli kaseera ng'ebisolo bigoba ggwe, ebizike bikugoba, n'oloota omusajja ng'akugoba, n'oloota omukazi ng'akufubutula emisinde. Akugoba takutadde tabulwako kyakusuuza. We waava nno enjogera ega nti akabwa kangoba olwo oli nga yavuwadde naga nti akabwa kangoba enjogera eyo yaliwo ko emyaka egiyise era yali efuuse eŋŋombo. Akabwa kangoba kyavanga ku bantu okuloota nga embwa nga zibagoba oba ebintu nga bibagoba. Oli emirimu bwe gyasanyalalanga yayogeranga ekintu ky'alabye ky'alaba mu kirooto n'agamba munne nti akabwa kangoba ennaku zino siyimiridde bulungi. Eriyo obubonero omuntu bw'osobola okulabirako. Tunaagamba nti Mukama bw'ayagadde ppaka ddi? Mukama bw'ayagadde naye ng'ate gw'oleese okwogera ekigambo ekyo oluusi nga waliwo ekintu kye wandyetaaze okumanya naye notakiwa budde n'otafaayo kukitegeera. Kaakati twagala tuwulize obubaka bw'omukyala ono era tubuwe bulungi amatu. Mukazi ggwe olina ekirooto naye ng'ekirooto kyandiyambye omuntu omulala. Nafuna obubaka bwange obwaddako emabegako awo nali ntambula nga nina gye ndaga ne ntuuka ku ssomero erimu nga kusomerako basisita bange omu Nabbaale omulala Angel. Kati Nabbaale bwe yandaba n'agamba Angel wuuyo Nakakembo bulijjo gwe badde tunoonya ko Angel ali wa wuuyo agenda. Ah. Kakati ekirooto ky'omukyala ono nsuubira buli omu aba asobola okukitegeera. Waliwo ekintu ky'oloota nga kyogera Luganda. Mwe mulinda emisango okukula, mwe mulinda okunyiiza ebintu. Abantu bakyayogera bulungi era bakyalina omukwano naawe, mukyalina obumu n'enteeseganya. Naye ne mutuuma ebirooto, ekirooto kino ne kijja, ne kiri ne kijja, ne kiri ne kiddako, ne kiri ne kiddako. Okitegedde? Empewo ne zituuka ne zikoowa. Gwe njagala owulirize bulungi, tukaddemu. Nafuna obubaka bwange obwaddako emabegako awo nali ntambula nga nina gye ndaga ne ntuuka ku ssomero erimu nga kusomerako basisita bange omu Nabbaale omulala Angel. Kati Nabbaale bwe yandaba n'agamba Angel wuuyo Nakakembo bulijjo gwe badde tunoonya. Ndowooza okirabye. Naye nga bali ku ssomero. Ekitegeeza ku mirimu yonna gy'oli, eh, ku mirimu yonna gy'oli gy'okolera oba bufumbo oba ki, bano obasanze ku ssomero. Okitegedde? Obasanze ku ssomero otegeera ki? Obulamu bwo eriyo abantu abaatondebwa ng'alina kubeera mu bibira era emabega eri emirembe egiyise eriyo abantu abaabula ng'oli nagga nti maze mu kibira emyezi ena myezi esatu naye nga yabula ku bantu be era ne bamunoonya ne bamubulwa naye ng'alina ekibira gy'ali bwadda n'akugaa nti bulijjo ndabirirwa mbadde ndya bibala mbadde ndya bulungi naye mbadde mbeera n'abantu ab'enjawulo naye ng'abantu abo sibategeera. Kakati omuntu oyo aba yatondebwa obulamu bwe nga bwa mu bibira, bulamu bwe bwa mu lubaale, bwa mu mpewo, bwa mu misambwa era obeerako ekituntundu ky'emisambwa ekisingira ddala obunene. Abo abakugambye nti bulijjo tukunoonya Nabbaale n'omulala egyo mizimu. Okitegedde? Bakubanja, olina ebintu eby'okutuukiriza. Wuuno bulijjo gwe tunoonya kitegeeza nti obulamu bwo kigenda kuba kizibu okutereera era oyinza n'okuba nga okuva mu buto olina ebintu ebiremerera mu bulamu bwo oluusi okujjuza naawe ng'obeerawo ne wennyika emmeeme ne weeraliikirira ne weemulugunya n'ogamba naye lwaki nze lwaki kino sikifuna oba bufumbo oba mirimu oba mu bulamu bw'ensi okitegedde lwaki nti oliko abakunoonya naye abakunoonya Nabbaale n'omulala obasanze ku ssomero. Okitegedde essomero kye ki? Essomero bye bifo bya lubaale eby'enjawulo gamba ng'ensozi, embiri oba okutambulako mu mbuga ez'enjawulo okusobola okunoonya okumanya n'okutegeera n'okutegeera biki ebikuliko. Ka tweyongereyo mu maaso. Ko Enjo ali wa wuuyo agenda. Enjo n'agamba Nakakembo yimirira nkuwe ebintu byo bye baŋŋamba nkuwe. Ha. Nze nenziruka mbeekweke Enjo n'angoba emisinde nanga. Enjo oyo yabadde ne mukwano gwe nga bambadde yunifomu ezabadde za bbulu. Ne bangoba ne bagamba yimirira olwamaze ne nnyimirira ne mbagamba muŋŋamba ki ye mmwe babayita baani mpozzi bakuyita Enjo. Ha. Yimirira nkuwe ebintu byo bye baŋŋamba nkuwe. Kakati ng'owasa ono. Naye n'abasajja nabo nno bawasa. Kati ng'omuwasa ng'ajja mu maka go batandika okweyogeza ebyejo. Kyokka bannaye Budala omanyi nti nkwagala tobeera nga bali. Kyokka akutaddeko ekintu mbu tofuuka nga bali be yasooka okwagala. Kyokka ono akulowoozesa nti abasajja be yasooka okwagala baali babi. Era akimanyi bulungi nti ggwe ogenda okubeera omulungi. So ekimusumbuwa kiri mu myoyo. Ye kye kizibu. Kati ono omukyala kye kizibu. Be bano abawala b'osanga n'awaayiriza ono omusajja n'awaayiriza oli buli omu n'agenda ng'amutemako agagambo. Abasajja bakyamu. Eh, gundi yanneefuulira, Geoffrey n'anneefuulira, ne Isma n'anneefuulira, abasajja teboogera mazima. Nze n'agasajja gantama. Ne batandika okuvuma abaana b'abandi. Agasajja gantama. Nze tombuulira bya basajja, nze tombuulira bya mikwano. Nze n'ebyemikwano tekyaliyo omusajja ayogera mazima. Ne badda mu kwogera nga bakinagguka. Naye nga nammwe mwennyini mwetereeze, nammwe nammwe muli bizibu. Obeera n'agazibu go nga wazaalibwa nago n'ogaleeta n'ogametta munno. N'oleeta n'ebisiraani mu muzigo gwa munno oba mu maka ga munno. N'oleeta ebisiraani mu mulimo gwa munno. Okitegedde? Nammwe nammwe muli bizibu. Agazibu g'oyita nago, agazibu g'ogaloota, n'ojja weekwasa abasajja nga bwe batoogera mazima. Mu kifo ky'okutuula ewaka ku buliri n'olowooza n'ogamba biki bye ndaba. Eh? Enjo oba Nabbaale bw'oyimiridde bagambye jangu nkuwe ebintu byo bye baŋŋamba nkuwe. Gwe n'otambula n'oyagala obeekweke. Okitegedde? Kyokka babadde bambadde yunifoomu za bbulu. Ekintu ekyo kitegeeramu ki? Yunifoomu eza bbulu. Kyokka wali osoose balaba ng'obasanze ku ssomero. Essomero lye bambalirako yunifoomu. Ezo mbiri oba ensozi ebifo by'olina okugendamu osobole okubbulula ebyo ebyakulonza eby'ekika kyo. Tambulako obbulule eby'ekika kyo. Tolina future. Era ojja kuvumirira ennyo abasajja. Kati ng'ayogeza ebyegyo ng'atandika okusisira nga tulakita eweddemu amafuta. Tandika wabula bannaye Geoffrey kyokka nkakasa oba onjagala. Nkwagala mukwano. Nagambye nkwagala mukwano. Nze olaba kale mu bawala bonna bukyanga ntambula nze mbadde sikufunanga. Olwo ogusajja guweweeta ku lususu, olususu luseerera ate kati bano babeera banyiikivu n'okwesiiga ekizigo, banoonyereza ebizigo eby'ebbeeyi, ebizigo ebirungi, bu perfume biki ne beegonza baba beegula. Bw'amala okumanya nti ndiko agazibu, bw'asanga omusajja yeegula nnyo naye nga ne bwe mulyegula nze mbabuulira kuba kati abawala b'ennaku zino balina ebintu ebibagoba bingi. Omanyi lubaale yasituse nnyo ensangi zino, emyoyo gyasituse nnyo oba mwagala oba temwagala ate giri nnyo mu baana abato abavubuka. Kati wamala okukimanya nti buli musajja amwagalako amulekawo, kati gw'afunye amukwata nga kalera ne yeegula ekizigo, ekisige, okusiiga emimwa bagisiiga ennaku zino ne gibeera ng'emabega w'enkoko gyonna ne gimyuka n'ateekako kkala ez'enjawulo gy'obeera waba tasiizeeko tomulaba. Ne beetonaatona ne bakola ki ne bambala obugoye obulala. Ffe abasajja mutulabako nga twetonaatona. Omusajja obeera n'empale yo n'ogiwangaaliramu omwaka naye bo be bambala ekiteeteeyi kimu y'alaba ng'ekitakyali ku mulembe, y'alaba ng'ekikaddiye simanyi ne gundi akirina biki okweteekawo, okwegula, okwetyuninganga mu makubo. Ffe tubakooye n'obbakoowa. Okitegedde? Abawala ne babeetyuningira abasajja ne babulwako ne we bayita. Kati abasajja n'emirembe gibaweddeko ate abasajja bakoowu tebakyayagala na bintu ebyo. Abasinga obungi tebakyayagala na kwegatta. Kati abakazi be bazunza obusolo. Okitegedde? Beetega kati okufa obufi ne beetyuninga ne bakola obubina n'atambula ng'akikinala entambula gy'ataayina n'agiteekamu n'amalala n'abigula n'akikinala ne yeegaziya mu kkubo n'akola biki n'ateekako siriiti ku sikaati nga mpanvu ekoma eno mu bisambi bw'aba ne mugaba n'atambula nga bwe yeebikkula emikono gigenda Olowooza ntambula ye, kumbe malala musono, atambula emikono agiwuba gibikkula sikaati, bintu ebyenjawulo. N'alyoka akutuukako n'ayogera ekyejo, kyokka nga bw'omusanga alina gw'ayomba naye, ayomba nga musajja nga n'oguloboozi gunene. Bw'akutuukako olw'okuba ayagala okukubba n'okwegondezaako, akaloboozi n'akagonza, n'olowooza ono malayika, kumbe alina agazibu. Okitegedde? Kati ono bamunoonya muwa bintu bye. Bambadde yunifoomu za bbulu, abasanze ku masomero, kyokka baamunoonya dda, naye era agezaako beekweka. Kati ono olubaali yennyini yeetaaga okutereeza. Kati ne weebuuza ono ensi agimaliramu ki ngatta ebiseera eby'obwerere mu kifo ky'okudda eka n'amanya ebyobuwangwa byabwe n'ebyennono zaabwe. Tandikira awo, tandika okwebuuza, tandika okwezuula, tandika okunoonyereza nzaani, genda weezuule, leka kutta biseera, kuba kati ono ne bw'akola ne bwe yeezimba amala biseera. Era be bano b'osanga nga buli kimu ekye kifudde, be bano b'osanga nga mu maaso eyo buli kibi kituuka ku ye. Okitegedde? Katweyongereyo tuwulirize. Mugamba obadde oŋŋamba ki? N'agamba bampa ekitabo nkikuwe okuva ewa Biswa. Bampa ekitabo nkikuwe okuva ewa Biswa. Ewa Biswa otegeera ki? Ono omukyala alina ennyota ya Kabaka Ndawula. Kabaka Ndawula twabanyonnyola emabega eri. Bw'oba oloota ekiswa kye ki? Ekiswa kye ki? Ekiswa bwakabaka ekituddemu abalongo, ekituddemu bannaalongo, ekituddemu abasirikale. Ekiswa bwakabaka, obwakabaka bwa Kabaka Ndawula. Okitegedde? Ababuuzizza mubadde muŋŋamba ki? Okitegedde? Katuwulirize. Bampa ekitabo nkikuwe okuva ewa Biswa. Ono omukyala asamirira bwakabaka bwa Ndawula, era yennyota enkulu mw'atudde, era ye kabaka amuliko. Bw'oba owakana ne bw'olitambula, nze sikulabangako, sikumanyi, kubanga nze nsanze kibuuzo wano ku intaneti. Sikumanyi, sikulabangako, simanyi na kifaananyi kyo, simanyi na bw'otunula, simanyi na bw'owenkana buwanvu. Mulimu abambuuza, abamu nga muwanvu nnyo, omulala nga mumpi nnyo, oluusi alinga ekkuufulu. Kati nze sikumanyi, sikulabangako, oba oli mumpi oba oli muwanvu, oba oli ani, oba oli ani, oba oli wa ggwanga ki, sikulabangako. Nkugambye ennyota enkulu gy'olina okusamirira ya Kabaka Ndawula. Kye kituntundu kino ekisembyeyo, bampa ekitabo nkikuwe. Kitegeeza omukyala ono alina ebintu by'alina okumanya ebyaliwo. Olina okuzuukusa ebyaliwo. Eddiini egamba nti ebyawandiikibwa, kye kitabo kye bakuwadde. Eddiini egamba nti ebyawandiikibwa, era abasinga obungi mu maddiini mulobedde ku byawandiikibwa. Simanyi Pawulo omutume n'awandiikira ab'egindi, simanyi ebbaluwa gundi gye yawandiika, simanyi biki, simanyi Peetero omutuukirivu, simanyi biki. Okitegedde? Kyokka muganye okuddukira mu buwangwa bwammwe, kyokka nga kye musoma mu ddiini kye kiri mu buwangwa bwammwe, wabula mwagala nnyo okubuukira, munoonya ebyamangu. Okitegedde? Agambye yimirira nkuwe ekitabo kyo kye bampa nkuwe okuva ewa Biswa. Okitegedde? Olina okumanya ebyo eby'omu lubaale ebyaliwo bajjajjaabo bye baatambulirangamu. Kyokka kabaka omukulu eyabanga mu nsonga zammwe yabanga Kabaka Ndawula. Kitegeeza nti Kabaka Bulamu ly'ekkubo. Olina okumanya kabaka, kubeera tosobola kusamirira Kabaka Ndawula nga totegedde Kabaka Bulamu. Olina okumanya Kabaka Bulamu n'akutuusa mu bwakabaka bwo bwennyini bw'otuddeko. Omwaliro gumu ogutudde ku masiga abiri, essiga erya Kabaka Ndawula ne Kabaka Mukasa be bali ku ntikko. Essiga eryokusatu lirya Kabaka Bulamu ly'olina okusooka okubukutiramu. Gwe wuliriza akatundu ako, kannyumidde nnyo, ke nkeeyongeze. N'agamba bampa ekitabo nkikuwe okuva ewa Biswa. Kakati era oyinza otya okubeera ng'era okyabuuza okumanya n'okutegeera ate nga nkunnyonnyodde? Mugamba bagamba ki nti bampa ekitabo nkikuwe okuva ewa Biswa. N'akiggyayo mu nsawo, ekitabo ekyo nga kiwanvu, kirina black book nga tekirina ddiba, nga amadiba galaga nti gaavaako. Anti bikadde. Kikadde nga kyadda. Otyo. Kati ne mugamba ani yakikuwa ekitabo? N'agamba waliwo eyakimpa okuva ewa Biswa mbikuwe, naye bino ebintu ebirimu mulimu ebibyo n'ebyaffe. Kakati kati ono omukazi abulira ono akuwa, nze singa mbadde ndulinaanye oba lukazi oba kakazi oba luwala oba mukazi oba munene oba mutono, yeetaaga okukuba tteke n'afumuka n'agwa eri. Kati bano b'osanga ng'asindira mu buliri bw'omusajja, tebannange, mutuufu, Mutuufu yeggwe wekka nsimanyi nakumanya gwe kagalanda w'abasajja nze mbadde sikulaba nga gwe basinga ali mbuliri n'alyoka akuyuliza essuuka essuuka ze wagula ssente n'alyoka akukaddiyiza ekitanda n'alyoka akuddawo n'akubba agabbi okitegedde n'akufuna munkuwadde omutima kambabuulire muwase be mutegedde muwase be mumanyi kati omuntu yenna addamu okusaba omuwala wandibadde omubuuza na bubuuza oloota biki okitegedde omuwala yenna yandibadde n'ebimwogerako ng'ajja mu maka go ng'otandika omukwana mulekerawo okukwanyisa ebinyumu olw'okuba gundi akunyumidde mukwane kati mukwane abantu be mumanyi waakiri oli muwala woba omusaba sooka omubuuza ekiro oloota okitegedde kuba kati tubanyonyoledde ebbanga osobola okumanya omuwala alina ebizibu agenda okujja kuttira emirimu nammwe abawala abasajja baba babakwana sooka omale omumanyamu data nammwe mufuuke basawo mumale bakebera kati mulembe gwa kukebera si kumala gatwala ffa abantu bangi bafiiriddwa ebintu bye batandifiiriddwa kuwasa mukulu n'oguleeta waka omuguunwa ate bwe gumala okumanya nti guliko ebizibu n'alyoka ayogeza ekyeyo okitegedde buli bwomukwatako bwati neyebuuza bwomukwata ku bbere neyebuuza n'asisira n'akutiisatiisa n'alaga ekyejo n'alaga nga n'amaziga gakulukuta nagamba mukwano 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 nkwesize omaaniina mukwano nkwesize mukwano obulamu bwange bwonna mbukuwadde mukwano omutima gwange gukubira mugugu mukwano mpulira omutima gufuuse gumu mukwano yeggwe mukwano yeggwe n'alyoka akuyita bebi awo bebi bebi ate agasajja g'ennaku zino gasiriwala oluguyita bebi nga nagwo gutandika okwetooya omukazi ng'ateekawo ebisambi nga gutuulako bwe gutuulako ng'aggyayo ebbeere awanga ayonsa ekyana ekito ogusajja gusooka gukereberera ku bbeere nga guyonka lino gukyusa n'endiri n'osanga ensajja enkulu ng'eri ku mubiri gw'omukazi eri mu kuyonka bbeere abasajja bayonsa amabeere g'abakazi bagaleegudde kati omukazi wa leero omwana muto tazaalangako ajja ebbeere mu kaleega ne liwulutuka ne ligwa ku bisambi wansi gasajja agasajja gakaddiyiza abaana b'abandi agasajja galeegudde amabeere g'abawala abawala kati balinga banzaalo kkumi omuwala omuto nosanga omuwala omuto ng'ebbeere mugugu okitegedde lwaki muyita abasajja ba bebi mwe mwereese ebizibu mweretedde obuzibu bwe mutajja kujjawo ate omulembe bwe gutandika kuba gutandise guba tegukyadda mabega muddidde amannya g'abaana abato ne mugatuuma abasajja bebi bebi simanyi biki simanyi hani okitegedde olusuusuuto kyokka oliko ebizibu oli ku mwana w'abandi omusuusuuta olina ebizibu ate weesombera bizibu ebbeere libadde ku kifuba nga ttutu figa ye ekyasoma figa ye ekyali nnungi ekyali wamu oddidde ogusajja omusajja alina omumwa gulinga gwa nkofu omumwa muwanvu okitegedde mulimu abasajja abamu abalina agamwa nga oyinza n'okulowooza ali abantu kati omuzzeeko otandise omuyita bebi ekimwa kiri ekinene agenda okukikakkanya ku bbeerero n'osanga ensajja enkulu mazima ddala eri ku bisambi by'omuwala oluusi oluwala lutono oluwala luto oluusi ate n'abawala nabo beekaniikirira oluwala lutono ogusajja ogumukwanye gunene oluwala ne luteekawo obugulu butono bulinga obusonsekemu eh, ne lwekaniikirira ne lwekaka ku bisambi ne lutuuzaako ogusajja gusajja guli mu kiro 70 oluwala lutono obuwala nabwo tebwepimira n'osanga akawala nga kannakawanga omusajja n'alyoka akatuula ku bisambi ate n'agasajja tegasaasira ne gulyoka gudda ku mabeere ne gulyoka guganuuna ne gugayonka ne guganuuna ne gugayonka n'osanga ebbeere ly'omwana omuto okulijja mu kaleega gwe weewuunya n'ogamba ee ne liwulutuka nga liringa siripa ne ligwa ku bisambi wansi naye nga naye ng'omuwala muto oluyonsa lumu omuwala aweeka omwana mu mugongo ebbeere alimukasukira mu mugongo omwana gy'ayonkera abawala bwe batyo temubasanga gye bali eno mu byalo okitegedde aweesa omwana mu mugongo takyatawaana na muweekulayo ebbeere aliisa ku kibegaabega omwana n'alisanga mu mugongo n'ayonka ng'alinga ayonka omuguwa eh, okitegedde ebintu ebyenjawulo kale no tulina okwegendereza muwala ggwe oba mukazi ggwe oba kakazi oba biki simanyi nakumanya omukazi ono bwafaanana abadde yetaaga nakulabako era ndoza ajja kutusindikira ku kifaananyi tumulabeko tweyongere ddala okulaba bano abayonsa abasajja ne babayita ba bebi eh, ate oluusi kati kano akawala kali kakatonotono oba kakitema ndowooza nosanga nga tekawulira na buzito bwa musajja musimanyi enjovu teremerwa amasanga gaayo ku maaniina eh? Kakati olina okumanya ebifa mu kitabo ekitabo kivudde wabiswa ekitabo kikadde omukazi agambye nti ekitabo kino kirimu ebyaffe n'ebibyo. Kitegeeza waliwo ebikukwatako gwe mu bulamu bwo, olina okutereereza ekika, okutereeza eri abaana n'abazzukulu abalijja, kyokka ng'otereeza ebintu ebitali bibyo. Ebintu ebyo bya mu mpewo, bya mu lubaale, okuzzaawo ebya lubaale, oluvannyuma lubaale akuwe oba akuddize ebyo bye yakuggyako. Ne mmugamba, ekirungi oyogedde bulungi, mulimu ebyange n'ebyammwe, mumpeeko ebyange musigaze ebyammwe. Oh. N'agamba kaale. Oh, nti oh. Abadde akebera akebera ayuzeemu empapula eziriko ebyange bo basigaze ekitabo. Emmotoka ya bbulaaka n'ejja. Ah, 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 ah. Mbu muggyemu ebyammwe nange mumpeeko ebyange, ng'ani akulimba? Yakuzzemu mu kirooto mbu kaale. Kale bw'obanga tomanyi nti empewo zikinagguka nga zirimba, nkusaasidde. Wamugambye mbu mu kitabo muggyemu ebyammwe nange mumpeeko ebyange, oli n'agamba kaale. Kati ffe tuli bamanyi, kati njagala kukulabula, teriiyo asobola kukuwa bibyo nga tomuwadde bibye. Ekitabo kirimu ebyabwe n'ebibyo, olina kusooka kutereeza byabwe ne balyoka bakuwa ebibyo. Era zabadde teziri busa, emmotoka ya bbulaaka n'ejja. Ye kabaka gwegambye nti lyekkubo okusobola okutuuka ku nannyini kitabo ono, nannyini biswa. Kitabo kyava wa biswa, oyo kabaka Ndawula, kabaka bulamu, lyekkubo. Kati tubadde tetunnaba na kumalayo nekyereeta, bw'amaze okugamba nti kaale, emmotoka ya bbulaaka n'ejja. Kati katweyongereyo. Eyagala tusomera ne tudda ebbali. Ah. Etwazze ebbali ne mugamba, noonya noonya, nze njagala kgenda. N'anoonya, yabadde anaatera okukituukako, emmotoka era eya bbulaaka n'ekomawo emabega etufootola ebigere ne tudduka ne tugwa mu kasaka. Ah, wabadde oyagala bya bwereere, ggyamu ebyange obimpe nammwe musigaze ebyammwe. N'akinagguka n'agamba kaale, mmotoka ya bbulaaka n'ejja n'eyagala obbatomera ebasaanyeewo ng'akyanoonya. Okitegedde kye ki? Teri bintu by'ojja kubba maama. Kati oli eyo okwana ono n'oli mutosulirawo. Ono omuwala alina olugero mbu ye tasula njala, simanyi tasulirawo biki biki, mbu era simanyi baggyewo okwegatta alyewa ye moto ye. Era obusanga n'emikwano gye ng'aga naye banne bamala bakeera ne bawera okwegatta, baba nno balina ne kye batunoonyaako. Era gavumenti n'emala eggyawo okwegatta, mpozzi eba enoonya kugwa. Kati baggyewo okwegatta tudde ku ki? Ekitalya mmere tukiwe ki? Kyokka maama maada tonsesa. Kati mbu baggyewo okwegatta, kati baggyawo okwegatta kati Kati tuve ku ebyo tudde ku ki? Ye bannange nze nga nsulirawo siiya, obasanga beewera, okitegedde, obasanga beewera. Kaakati ali mu kugamba omukazi amuteekateeka, mugyamu ebyange obimpe musigaze ebyammwe. Ku ddiiro ki? Olina kusooka kutegeera byabwe ne balyoka bakuwa ebibyo. Ojja kwerimba nnyo. Tambula weezuule, tambula weenoonye, otegeere ki ky'oli. Okitegedde? Emmotoka ya bbulaaka ekunoonya, emmotoka ya bbulaaka ekuyigga. Weezuule, weenoonye, otegeere emmotoka ya bbulaaka kye ki, ly'ekkubo, ye bulamu. Okitegedde? Akasaka ako kabadde kakayuukiyuuki nga keezimba bulungi ng'akayumba. Ah. Ne tubeera omwo bwe nasimukidde, ate nsaba okumanya n'okutegeera. Kale nno. Nasimuse nga tabimpadde. Mu buliwo Wabiswa mmanyiyo baaziikayo jjajja musajja azaala taata. Ah. Kale nno akati wulira anyumya entula obugenyi e Wabiswa baaziikayo jjajja mukyala azaala taata, oba jjajja musajja azaala taata e Wabiswa. Ekitabo ekikadde ekitaliiko ddiba kivudde Wabiswa. Okitegedde? Twagambye obuyinza bwonna mw'otudde bwa Kabaka Ndawula. First ly'erinnya Wabiswa, ye Wasswa, kye Kiswa. Obwakabaka bw'Ekiswa obukulu bwa Kabaka Ndawula. Kyokka era e Wabiswa ku kyalo baaziikayo jjajja mukyala azaala taata. Okitegedde? Kakati kanneeyongere kankeeyongeze katono nnyo mpulire. Mu buliwo Wabiswa mmanyiyo baaziikayo jjajja musajja azaala taata. Ah. Ndowooza kati otegedde obuyinza gye buva maama maada. Eno firimu yennyini mmale n'okweyayamula maama. Ate ndowooza abaana banaabiya. Bannaye bale n'okweyayamula zijje zindye muzzukulu wa Ssekulima. O maama, nange nsobola okulanyiza mu bubaka bwono, zijje zindye muzzukulu wa Ssekulima, muzzukulu wa Bisigolo, jjajjange jjajjange yeebase ettama kali mu Ssingo. Okitegedde? Ebintu ebyenjawulo naffe tulina bajjajjaffe, ssebo, tetunyoomebwa. Nze kennyini kamwa koogera, ndi musajja aggumidde, ndi musajja ava mu busolya, mu nnyiriri, mu masiga. Okitegedde? Era tutandika ne tulanya nti ndi muzzukulu wa Bisigolo, ndi muzzukulu wa Bisigolo eyeebase ettema nakkali mu Ssingo, ndi muzzukulu wa Bituleesi. Okitegedde? Ebintu ebyenjawulo bwe bityo, ebintu ebyenjawulo naffe tulanya, ssebo. Kakati ggwe atayagala kulanya, zikusanze. Obuyinza buviiridde ddala ku kitebe gye baaziika jjajjaawo azaala kitaawo, jjajjaawo omusajja. Ekitabo kireeteddwa kikadde. Obwo buyinza olina okuzuukusa ebyaliwo n'obituukiriza. Beera nnyo mu basajja bakutinkuule. Bakutinkudde, ate ebintu ebyo babitandika buto. Beera mu basajja bakutinkuule. Ekituufu bakutinkudde, naawe weemanyi, omanyi n'okukwata akalabirwamu ne weekeberayo. Weekebere, ojja kkanyanga kwekebera, naye tolifuna musajja wa nkalakkalira ku ebyo by'oloota. Obuyinza obwo buli mu kitabo, ku oyo bwino omukadde. Olina okuzuukusa bwino yenna ali mu kitabo, oyo omukadde, n'ozzaawo ebintu ebyo. Dda mu basajja bakutinkuule. Wenna tokyasobola na kutambula, amagulu gonna gakyamye, geewesa, amagulu gazzeemu ebitege. Okyusa ono, okyusa oli, obakyusa nga ngoye, tosuulirawo. Buli lunaku obeera na musajja mulala. Okitegedde? Obwenzi bwe bwenzi, ate obwenzi obwo bwali bwa bassengaabo. Okitegedde? Bwali bwa bassengaabo, be basookera ddala okuyingira omuze ogwo. Ate si guyingira omuze ogwo, guli mu musaayi gwammwe. Okitegedde? Obwenzi bwe bwenzi. Teweeresa byabasajja, ogaanye okumanya ky'oteekeddwa okukola, ogaanye okwezuula, ogaanye okwenoonya. Dda mu basajja, yogeza ebyegyo, yogeza ebirimi, naye bajja kukulekamu kasala kkubo. Nze nkubuulidde, otuuke ekiseera nga tekyali yakulaba. Okitegedde? Agasajja ogafudde byakulya, ebintu by'okwegatta obifudde byakulya, nga atalya mmere. Tolya mmere. Okitegedde? Ebintu weebityo. Katweyongere tuwulire omukyalo ono. Nafunye obubaka nga taata ampita. Aa, kakati ekyo ekirooto katusooke tukikomyawo. Era omukyala y'omu, omukyala y'omu, naye ndowooza katukyongereyo, katuwulirize obubaka bwe obulala bwe yafunye. Mbadde njala kuwunzikira awo kubanga eno firimu yennyini ennyumidde ebintu ebyenjawulo. Nafunye obubaka nga taata ampita ewaka, ne ŋŋendayo. Natuukidde wa taata muto, nga taata muto bamutadde mu ddiiro, nga mulwadde nnyo, ng'embeera mbi. Ne baŋŋamba kati ne wabaddewo ne mukazi we, mukazi we yabadde amuliko nga yambadde gomesi ya black, yeesibye. Ndowooza olabye. Kati ye amanyi kitaawe ye yamuyise, era ayinza okugenda ng'alanduka n'omugaati ne sukaali mbu agenda wa taata we, n'aloose yampise, kentukeyo mu kyalo ndabe. Pumbaavu. Oyo taata gw'oloota, taata Kabaka Bulamu. Okitegedde? Taata Kabaka Bulamu. Katukeeyongere. Nafunye obubaka nga taata ampita ewaka, ne ŋŋendayo. Natuukidde wa taata muto, nga taata muto bamutadde mu ddiiro, nga mulwadde nnyo, ng'embeera mbi. Ne baŋŋamba kati ne wabaddewo ne mukazi we, Ng'ali mu mukazi we black. yabadde amuliko nga yambadde gomesi ya black, yeesibyemu ekigundi muno mu lubuto. Kale nga gomesi agisibyemu ekiwuzi, ekiwuzi oba kyabadde kyeru. Kwe kwesiba okunywera. Kati mukazi we ne musanga ng'akaaba, n'aŋŋamba tubadde tukola endojjo ojjanjabe taata we. Ne mbagamba nze sirina ssente, sisobola mujjanjaba, ssente ze najja nazo Saudi zanzigwako. Kale nno okitegedde. Taata. Kaakati bulijjo tukulinda ojje ojjanjabe taata wo, n'agamba nze sirina ssente, ssente ze nali nazo e Saudi zanzigwako. Kati bye byekwaso eri tulabye nga Enjo ne Nabbaale bulijjo bamunoonya bamuwe bye baabawa omuwa, ne tulaba era nga bamunoonya bamuwe ekitabo ekibajja ewabiswa. Kati taata ali mu mbeera mbi, taata omuto ali mu ddiiro muyi, waliwo n'omukyala yeesibye gomesi ya black, yeesibyemu ekiwuzi, naye nga bulijjo bamulinda ajja ajjanjabe taata ono, n'afuna ebyekwaso nti ssente zanzigwako. Ojja zinoonya, ojja kukola, teziriwera. Nkulabudde, togamba nti kolimira, ojja zinoonya, naye ne bw'onoozinoonya tezijja kuwera. Omwoyo ogukutuddemu ogutateredde, omulwadde omuyi, taata Kabaka Bulamu, emmotoka eya bbulaaka ebadde ekunoonya okukutomera mu kirooto kiri. Ono ayambadde gomesi eya bbulaaka asibyemu ekiwuzi, oyo maama Nabinene akugamba olina kwesiba kunywera kusinziira ku nsonga zammwe. Abuulira ggwe akoowa, ate nze njagala mbuulire omuntu ategeera. Kati ate bano bw'omala obbasomesa, enkeera ajja awuuba sikaati n'ajja mu lubiri n'agamba, Mulangira mbadde nzize ssebo okumanya n'okutegeera, muntamye ne muntama bantu mmwe. Nze nabagamba saagala muntu annoonya nga yeewubya, nga yeewussa. Nabagamba era ekyo nkigambye abantu abasinga obungi, naye abantu bantamye. Omuntu asomedde ku YouTube buli kimu akitegedde, Kabaka nnuma, neetaaga mubika, neetaaga kukola ki, n'ajja ng'awuuba engalo ensa. N'ajja n'akugamba nzize ontunulemu mu bubaka bwange. N'akugamba kyokka n'atakumuuko n'akugamba ndudde ebbanga nga nkugoberera, kituufu Kabaka nnuma. Ate n'omubuuza kati ate biki by'ozze okwebuuza. Kyokka tubateerako enkola yonna ne tubagamba nti Kabaka w'aba akuluma ekiddako mubikka. Nze mba nsuubira okuba nti omuntu azze yeetegese, ntwale ettanda, ntwale Ssese, ntwale Wabamweyana, ntwala wano, ntwale Mubende. Naye era omuntu era n'ajja n'agamba ndudde nga nkugoberera, Kabaka nnuma, empewo zinnuma. Kati n'omubuuza kati ozze weetegese? Aha, ozze weetegese tugenda mu lutabaalo. N'agamba nti mbadde nzize mukama wange ompabulemu. N'owulira obusungu nga bujjula okukutta, n'owulira ng'oyagala mubajjula, n'owulira ng'oyagala okukwata ekiti ky'abajjajja okimukube mu mutwe. Kati ne weebuuza bulijjo ebintu by'osomesa biyita ku nviiri. Ffe tetukyayagala bantu batusumbuwa, tetukyalina biseera, tuli bbize. Njagala omuntu ng'amaze okusoma n'amanya nti Bamweyana nnuma. Twakusomesa ebintu ebitwaliwo wa Bamweyana, jangu nga weetegese, jangu ne ssente ng'ogenda kutabaala. Tukooye, nkooye era ndi mukoowu nnyo kati ngenda na kutandika bavumiranga mu lubiri. Ndi mukoowu nnyo. Jangu nga weetegese, jangu ng'okutta ogambe nti kano akasente naakawaayo embuga. Jangu nga weetegese ogambe nti baba bangambye okubikka kangendemu ne ssente bwe ziti, bwe zinaaba tezimaze naasala amagezi naye nga ŋŋenze n'ekifaananyi ekiraga nti ŋŋenze ggenda kubikka. Oli nakugamba ndoota ebinnya, ndoota abafu, ndoota ndoota nziika, ndoota biki, n'atakoma okwo. Nakugamba mulangira nkugoberedde kati ŋŋenda myaka ebiri. Kati ne weebuuza nkugoberedde ŋŋenda myaka ebiri kati ekikutambuza engalo ensa kiki? Ozze kusunga, ozze kunyumya, ozze kwogera, ozze kukola ki? Ffe twakoowa emboozi, ffe twabikoowa, ffe tetuli balaguzi, ffe tetuli bakubi ba mweso. Tubasomesa mutambule n'okumanya. Genda ku musawo ng'otegedde nti omuzimu gwe gunnuma. Genda mu lubiri oba Bukkiro ng'otegedde nti ekintu teŋŋenze kubikka Kabaka. Wadde wadde tomanyi ssente zigenda zibikka Kabaka, naye genda nga weetegese, laga ekifaananyi nti nzize n'emitwalo gino kkumi nzize kubikka Kabaka. Oli oli alyoka akakutema akugambe nti ha ssente ezo zibulako. Gira bw'oti ne bw'oti, awo olyoke ogambe nti obake obake nkube essimu ngire tugule ebintu tugende. Ne bannange ndi mukoowu nnyo abantu abatambula nga beewugguusa nagga nkugoberedde omwaka mulamba sibe biki biki bulijjo by'osomesa bye binkwatako ndoota ebinnya ndoota nziika ndoota bantu mu olubugo oluddugavu ndoota biki kati n'omubuuza kati obadde ozze tugende tubikke nagga mulangira mbadde nsoose kujja kumala kumala mulangira ompabulemu mulangira onsomeseemukko n'owulira ng'oyagala kwabika. Okitegedde? N'owulira ng'obusungu bukutta. Bannange bantu mmwe, bantu mmwe. Kati ekyatuleeta ku mitimbagano kwe kusomesa omuntu atambule ng'alina ky'amanyi. Twasomesa ku muzimu. Era ogambye bulijjo osomesa ku mizimu, emizimu ginnuma. Jangu mu ne ssente oyinza okukanga nga zikumaze. Jangu nga weetegese ogambe nti mu mbuga bagenda kunkwasa ekintu bwekiti bajja kunsabayo akasente. Kano bwe nkateeka ku bbali nja kugula ebintu by'omuzimu. Waakiri bo mu mbuga kijja tusanyusa nnyo ng'ozze n'ekyo ky'omanyi. Waakiri ssente zigaane okumala. Zigaane bugaanyi kumala awo tukiwulira. Okitegedde? Naye tukooye. Ndi mukoowu nnyo n'abantu b'ensi ate ndi munyiivu. Nze, nze sisomesangako bantu kunnoonya, kye kisooka. Bw'oba onnoonyezza, kakasa ng'ogoberedde ebintu bye nsomesa bulijjo ng'otegedde ekikuluma. Okitegedde? Tukugambye bw'oloota ebinnya, Kabaka akubanja mubikka. Bw'oloota oziika, Kabaka akubanja mubikka. Kyokka oli n'atambula n'ajja nga mulangira nzize naye bulijjo by'osomesa bye binkwatako, mulangira Kabaka nnuma era nga bwe wagamba biki biki kati n'omubuuza kakati kati tutandikire ku ki kati kati tugende tubikke mulangira mbadde nsoose kujja n'otunuulira omuntu ate omuntu omuntu bw'akutama aba n'emimwa yenna ng'alinga omusezi atunula ng'omusezi n'owulira obusungu nga bujjula okkutu kale katweyongereyo busungu kansoke muteeke ku bbali naye ndi mukoowu ate nkooye abantu abasomedde ebbanga era abantu bakyabbibwa nnyo era abantu bakyesulika nnyo era abantu bakyewussa nnyo ffe tumanyi nti ebbanga lye musomedde ku basomesa ab'enjawulo ku mitimbagano egy'enjawulo kati omuntu ogenda ewantu ng'omanyi ekikusumbuwa genda nga weesibiridde entanda bw'okimanya nti bamweyana nnuma bulijjo bamusomesaako nkakasizza nti omusambu ogunnuma gwegwo genda nga weesibiridde entanda tambulamu ne ssente genda obalage nti nzize kukola kino. Ah. Babadde bamutadde mu ddiiro nga bamubise engoye zabadde nnyingi bani nga nnyingi naye ng'olugoye olusembye kungulu lwabadde olugoye olweru ogoye akeeru kabadde kamubisse nga kasembye kungulu. Kakati gwe kabaka akuluma akubanja emotoka era eyabbulako obwedda gy'olaba ebadde eyagala obbatomera kati oyo gw'olabye babisse engoye nga nnyingi nga waggulu basembezaayo olugoye nga lweru kati ono ng'ajja ng'awuuba engalo ensa simanyi nzize si... kyokka nga ebirooto ebisinga obungi tuzze tubaddamu kabaka akubanya mubikka akubanya mubikka oli n'alinnya najja n'akumalira ebiseera n'akubuuza kino n'akubuuza kiri n'owulira ng'oyagala kwabika mulekere awo okutumanyiira tambula ng'ozze kukola ekyo wakimanya n'okitegeera ffe tetuli ba myeso ffe tetugenda kukuzza mu luzungu nti ate luzungu ate biki ffe tukola lubaale kweyogerera oludde nga lubaale ayogera kwata ssente jangu ng'ozze kukola ekyo ffe tetwetooloola nti ate wano olubaale alimu eddogo nti ate wano biki simanyi ate wano ate olimu ekitamba ate wano olimu ki tetwetooloola tutuukira ku mulamwa jangu ng'omulamwa gutegeera jangu ng'ozze kuŋŋamba nti ntwale Ssese jangu ng'ozze kuŋŋamba nti ntwale Emubende bw'oba nga bulijjo oloota amasomero nga lubaale akubanja olaba osiba emigugu biki biki nga oli ku ssomero olaba oli ku ssomero biki jangu ng'ozze ne ssente nti nzize kusasula ŋŋenda kutabaala nzize kwebakirira lubaale so si bintu bya kummalira biseera ekituufu okimanyi jjajjawo yasiba emigugu jjajjawo akujja e Bulaaya jjajjawo akoze eki oloota oli ku ssomero oloota weebase mu mbiri biki biki ozze omalidde ebiseera jangu ng'otegese ssente ŋŋenda zisasula mu mbuga ssente zino za kutabaala za kwebakirira lubaale zino za ntabaalo zino za kutambulira zino za kuwa mu mbuga zino za kwebakirira lubaale jangu ng'otambudde n'okumanya ffe tetwagala bantu bazze kwegezaamu ffe twagala lubaale yakona twagala lubaale yalemerera tetwagala bano bantu bankyegezaamu nkyebuuza nkyakola ki ffe tetubaagala era temujja nze mbeegayirira nziramu okubeegayirira temujja abantu abakyegezaamu abantu abajja okunsumbuwa obusumbuyi temujja njagala bantu beetegese njagala bantu bamaliridde njagala bantu balina lubaale eyalema njagala bantu balina lubaale nga wamutambuza wano nawali lubaale n'agaana njagala muntu aliko lubaale eyakona ne bwe nnaayogera ne nsuula ennyenje oli n'ajja nga azze kukumalira biseera nze njagala lubaale yakona nze njagala onkolere ssente ng'ozze otuuke oŋŋambe nti ntegese ssente zino za kuntabaaza nkakasizza ndi wa kutabaala kutambula bitundu bya njawulo ziizino zino endala nkutte ssente za kujja kusasula mu mbuga mu kifo muno lubaale ono wakwebakirira nze nzize kwebakirira lubaale ffe tetwagala bantu bakyazunga tetwagala bantu bakyazunga tetwagala bantu bazunga abakyazunga mubeereyo mugira mukyazunga abatannaba kwekakasa kyemuli abatannaba kwezuula ffe twagala bantu bazze nga azze agoberera emisomo azze amazeeko azze ategedde ng'akimanyi nti bulijjo baŋŋamba dda kabaka nnuma nina omubikka ng'ozze ng'okoze ssente zigenda okubikka kabaka oba bakubanja baba bamweya noba bakubanja genda mubende oba wajjinja oba luddawa oŋŋambe nti ssente zino oziraba zenze nazo ebbanga ly'osomeserezza nkakasizza nti ono bbaamu yannuma nzize ggenda kutabaala oba ggenda ssese ggenda ssese oba ggenda nseke ggenda nseke ssente zino endala oziraba nzize nga zakwebakirira lubaale zakusasula mu mbuga zabo be bantu benjagala njagala lubaale yalema njagala lubaale yakona njagala lubaale agaanye nze lubaale agaanye gwe njagala nze gwe njagala Saagala bano bankyazunga abasinnaba kwekakasa, bankyanoonya, simanyi biki, simanyi nkyanoonya, simanyi lubaale tumuwummuze, simanyi tukole ki, simanyi bwe nkolamu kano ntereera biki. Nze abo sibagala, ate sibaganye kutambula. Ensi nnene n'abasawo bangi n'embuga nnyingi, muzungire eyo. Nze saagala bantu baabwe, njagala bantu balina lubaale yakona nga yagaana mutambuze wano nawali nkooye neenyiye, njagala kwetta, njagala kweteekamu muguwa, ndokoseeko ebintu bigaanye, noonyezza lubaale abuze. Nze abo be njagala. Jangu ng'ozze ne ssente zaffe ez'okwebakirira mu mbuga, oziteeke wali mu mbuga, nga ŋŋenda kukola lubaale oyo okutuuka nga mmutereezezza. Okitegedde? So si bano wabula bannange, nze ne bwe mbyogerako bwogezi obusungu bundi bubi. Oli najja nagamba, mulangira onsomeserezza ebbanga lya mwaka, mulangira ekituufu kabaka nnuma, buli kyoyogera kyonna kiri ku nze. Kati n'olowooza nedda nti mulangira mbadde nzize kati Kati ne mbagamba nze ngenda kukola ntya nga sirina wadde 100? Nga mukazi wa neegayirira, banaye gwe olina ojjanjaba taatawo, gwe olina omujjanjaba. Nti nabadde awo nga njagala yimuka, ebintu ne binjiikira ku mutwe ne binkwata ne byogera ne bigamba ennaku 16 ajja kuba afudde. Kati olwamaze ne mbagamba muwulira babagambye ennaku 16 ajja kuba afudde, kati nze njijanjabe ki? Nzijanjabe ki awo? Mazima ddala ng'omuntu abagambye nti ennaku 16 ajja kuba afudde, nenyimuka omukazi we n'ankwata n'agamba tuyambe, gwe olina okujjanjaba taata we. Mbagamba nze sirina na ssente, munveeko. Kakati kati ng'ono ajja akumalira ebiseera. Kati ono mu bulamu bwe, mu ndowooza ze, talina kadde kasobola kutuula wamu kutuuza matako wansi kutereeza lubaale. Kati ng'ono ajja akumalira ebiseera, kyokka ebirooto bye byogera kirala, naye yennyini ng'omuntu endowooza ye ndala. Bamugambye ennaku 16 ajja kuba afudde, kye kirooto kiri opposite. Mu kaseera katono nnyo ono ajja kuba embeera ze zikyuse. Ono omukazi aloota ekirooto kino, mu kaseera katono embeera ze zijja kuba zikyuse. Bw'aba alina emirembe gijja kuba giweddewo, bw'aba alina amaka, amaka gajja kuba gafudde, bw'aba alina emirimu gijja kuba gyonoonese nga gidobonkanye. Ekirooto kiba opposite, ono just editing. Okitegedde? Bamugambye gwe olina okujjanjaba taatawo. Taatawo muyi, taatawo bamubisse engoye nnyingi, waggulu basembezaayo olugoye olweru. Otegeera ki? Bakubanja kubikka kabaka, ate okubikka kabaka okujjanjaba kitegeeza kubeera ku mulwadde. Kati oyo ye lubaale w'okwebakirira ze ntabaalo. Okitegedde? Bakugambye gwe olina okujjanjaba omulwadde. Okujjanjaba kwe kubeera ku mulwadde. Okubeera ku mulwadde kwe kwebaka ku kitanda emulago ng'oli ku seminti. Lubaale wakwebakirira. Okitegedde? Kyokka bagambye bw'atamujjanjaba mu nnaku 16 ajja kuba afudde. Okufa kufuula mbeera, ogwo omwoyo gutudde mu ggwe. Bakugambye mu kaseera katono ebintu ebisinga obungi ebikwatagana ku bulamu bwo bijja kuba bikyuse nga byefudde, oba mirimu oba biki oba nfuna ya ssente oba ki, bijja kuba bikyuse. Kyokka bamugambye gwe olina okujjanjaba omulwadde ono, n'agamba n'okuba siina na ssente nze munveeko. Kati kitegeeza ono olubaale amuluma, naye ono omukyala akyayina empaka, tannaba kuseetolinga, tannakula, tannaba kusanga bizibu bimugambisa nti kantuule wamu nteeke amatako wansi ntereeze lubaale ono. Kati bano be bantu abajja nga bakusumbuwa. Kati bano abantu bakyalina kwenjerera mu basawo. Nze muleke kumalira biseera bano abantu. Kati gw'olina kutambula kwenjeera bwenjeezi, kuzungira eri ewali abaweweezaako. Kati oyo olubaale tebamuweweeza wabula kati ffe twagala muntu eyenyiye, yeetamiddwa, yeetamiddwa ensi ekukyaye, ekoze eki, oli mu kkoma, okomye buli kimu okikozeko kigaanye buli. So si bano abakyalina emyoyo ebiri. Kati ono omukyala alina emyoyo ebiri, era owulidde mu kiroto ng'agamba nze munveeko ne ssente sirina. Bano katuulize obubaka bwo gye bweyongera. Olwamala nenfuluma, taata wange yennyini anzaala najja n'omuganda wange omuwala najja nga bannoonya bannoonya, ngembeekweka taata nga bannoonya, nangamba yitawo obuuze ku bantu. Ne mugamba sijja nabbabuuza, e Saudi nga tetubuuza, lwaki munnoonya mbabuuze? Awo nenva Wuuyo mbw'asaba kumanya na kutegeera. Ono akyalina amalala, akyali mwana muto, endowooza zikyali nto, endowooza ze. Kati bano be bantu abatambula ng'alina essuubi, asuubira okufumbirwa, Be bantu abatambula nga akyalwanagana n'ensi, nga takakasa biki byaloota. Teri kirooto kirimba, teri kintu ky'oloota kitalibaawo, kitalituukirira. Bamunoonyezza ne bamunoonya, naye ng'ono abeekweka. Yitawo obuuze ku bantu, gw'olina okubuuza ku bantu, gw'olina okujjanjaba taatawo, gw'olina okubeerawo. Still naga siina na ssente, sijja babuuza ne gye mbadde tubadde tetubuuza biki. Katono akyayina empaka, katono ng'akumalira ebiseera, okitegedde? Enkya ng'agamba tewamutereeza. Ffe twagala muntu akkalidde, abonyeebonyeeko ebbanga lubaala alemye. Twogedde ebintu ebyo okuva lwe twatandika okusomesa abantu, bigaanyi. Tetwagala, ffe tetufa kujjuza bantu, naye oyinza okusanga mu lubiri ng'abantu bajjudde, okitegedde, naye ng'abasinga bazze kumalira biseera. Ffe tetumala galya ssente z'abantu, tetwagala muntu. Ffe tetwagala ebyo mbu simanyi. Ffe twagala lubaale yakona, twagala muntu azze kukola mpewo, twagala muntu avudde ku nsi nga weetamiddwa ensi, yakukyawa buli kimu, abasawo batambuddemu, lubaale aganye buli kimu, weebuuza biki ebinnuma, biki ebinsumbu, ebyambuzaako emirembe biki? Oyo so si bano abakyalina emyoyo emibiri, abakyalwanagana n'ensi. Abakyalwanagana n'ensi mugira mulindako, mugira mukyalwana nayo, mumale kakasa, mumale kumala kumanya nti kirabika ne bwe nalwanagana nayo siinaamu kalungi kange. Abakuume liiso ddene Ddunda Namugereka Kiwa Mirembe, yenze ku Mulangira Jjuuko Munnabuddu.